Tonto katari kumutindo gwa siona abasubuzi mutsange chiwature obako 0752 571 282 yengiri jibaziza mokusasanya kwa kakasimu ategwe Ssaabasumba Akulembeddemu Misa y'olusooka omwaka. Asonyiye abazze bavvoola Ekeleziya. Njagala okusonyiwa aboogera ebyakale kule ku Ekeleziya. Ssaabalabirizi kazimba yennyamidde olw'abamu ku bannabyabufuzi obutaweebwa mwagaanya kunoonya akalulu. Abantu abamu nga bakandidetes bayinza okuba tebalina ddembe bulungi kuba kampeyini. Omusajja atemyetemye mukazi we nga kati apookya n'ebisago naye yeesaza obusajja. Mu mbeera y'okwagala okwetaasa yadduse ne jambiya. Abakristaayo bagadde ekkanisa lwamubuulizi eyakyusiddwa Ssaabadinkoni Kabanda. Omulabirizi ayingire mu nsonga eno. Agatali konfufumbo jovol nako lwalero tugatandise na Ssaabasumba owesaze kule ya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga akulembedde mu misa eyokuyingira omwaka guno omujja 2022 mugomo kulutiko yerubaga. Ssaabasumba ategezeza nga bwasonyi yabo abazze bavola Ekeleziya. Katulabe ebikira ku bino. Misa ya nilizo mwaka bili ya bili mkumoku lutike rubaga yetabia mwaba Kristo wa Basamusamu kubade na yesi mbia okufuganya kwa presidenti Robert Chagulanyi Sentamu nga ulike duwa kwa nachibino kuya Rosias Mukasa ayagalo kuchiki ya barubaga Southi. Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga nga tanaba kuwa bubaka ili ya bakristu wa sosu kwa nilize chitabe chitu kufunga kabonero akoku nyikiza katonda mwako umujia na sasa tabingara za papiri duwa kababwe umwako gwede. Elia wuna omukama baisi ya wuna afitwa bantu abwela kuba manti ayo omukama dawichu ayanjudde kitabo kye yawandiise kirungamya abakulisitu okukkiriza Katonda n'alambulula n'ebimu ku bikulu ebikirimu. Tufube okunyikiza okukkiriza kwaffe okusuubira n'okwagala nga Pawulo bwatukuliza mu bbaluwa ebibereberi y'Abakolinto 13:13 bwetyo tusobola okubeera abajulirwa abalungi abakumaffe Yesu Kristo. Alikabamu kwa Kristu bawadde ebitabo bibayambako okubunyisa ekigambo kya Katonda okulina abakulembeze. Ssaabasumba ategeeza nti ng'ekibiina ekigatta enzikiriza za Kristu ekya UGCC bwe bataddewo ennaku ssatu ez'okusabira emirembe mu ggwanga wakati nga twetekera okulonda. Okuva ku mmande nga 4:5 za kwegayirira alina okusiiba nga tusaba Omukama atuyambe muki atuyambe omulimu ogwo. Wabula gamye n'Ekeleziya ya kugenda maso n'enteekateeka y'ennaku 9 eza novena nga bali ku mulamwa gwe gumu. Awo nno masaza gaffe gonna wajja kubeerawo okwegayirira n'okusaba Omukama atuwe emirembe atuna okulonda kugende bulungi. Alambuludde ku nnaku lwa Mama Maria bw'atyo n'asaba abakulisitu okumulabirako nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe n'ebikikwatako okukolera emirembe. Alangiridde nga bw'asonyiya bonna aboogerera Ekeleziya kalebule omuli ebyayisibwa nga bwe baagala okuwa Kyagulanyi obutwa n'asaba abakulisitu okulembeza amazima omwaka guno. Njagala okusonyiwa aboogera ebyakale kule ku Ekeleziya. Omuyaga Ibobi waini, tutagwe mwe Ekeleziya. Baja kudira ostia, baiteki kwa utuwa wakuti. Bana, that's a very serious allegation. Irasa wana mwuri wana kabaliwa. Let us be prudent and careful. Asumina ubaka papa, mwasabida wa Kristo kuwana umutima ugulumiru abalala. Ngolu wendo runatusa mirembe jana madala. Bwati nabagaliza omwaka bili abini mgumo ogwe mirembe. Bonabe chikuwa atako badana. Chukwe rajaracho no kujia koji. O kujia kibile. Emirembe yu inatusumeneza. Ukwe ya gaira monsi ya feno. Disa ni mutiaba. Ya kusake deguna kuluwa bukede TV. Aba uko wakala mwenyikiro kutoka kumkumero na mwumikiza. Kale kulika yomu nafe Disa ni Mutiaba. Yes, Ssaabalabirizi we kanisa ya Uganda, Dr. Steven Samuel Kazimba Mugalu.
Asabye wabeerewo obwenkanya n'obuntu nga tugenda okulonda okw'omwaka guno. Abadde akulembeddemu okusaba okw'okugulawo omwaka gwa 2021 mu lutikko ya Paulo Mutukuvu e Namirembe, era ng'omwaka guno gulangiriddwa nga ogw'ebyobulamu mu kkanisa. Sasa wafa abaddeyo eruddeyo kaatuwe ebisingawo. Okusinza okugulawo omwaka mu lutikko y'omutukuvu Paulo e Namirembe kukulemberwa mu Ssaabalabirizi abeerawo era okw'omwaka guno kukulembeddwamu Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu nga kwasoose okulembera. Kwetabiddwako abakungu okuva mu gavumenti y'e Mengo nga bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule n'abalala. Dr. Kazimba mu kusinza kuno ayambiddwako omulabirizi w'e Namirembe Wilberforce Oluwalira n'abaweereza abalala. Omulabirizi Oluwalira ayaniriza abakkiriza n'ayanjula n'eddiini wa lutikko omuggya Ssaalongo Canon Jonathan Kisauzi. Era muzikirize kusooka ate era nange nyanirize nyongere okwaniriza mukadde waffe Ssaabalabirizi ow'ekkanisa eno eya Uganda, the Most Reverend Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu. Mu kubuulira, Ssaabalabirizi Kazimba asabye abaasobodde okumalako omwaka omukadde okwebaza Katonda wadde nga gubaddemu okusoomoozebwa. Naye era mubaddemu ebirungi. Ekizibu nti ffe abantu twayiga kwemulugunya bwemulugunya kyokka. Ennyamidde olw'engeri abantu gye baweddemu obuntu nga kati baatuusa ku bannaabwe obulabe naddala mu kiseera kino nga twetegekera okulonda okwa bonna okw'omwaka guno, n'asaba wabeerewo obwenkanya naddala mu ngeri abeesimbyewo gye banoonyaamu akalulu. Abantu abamu nga bakandidetisi bayinza okuba tebalina ddembe bulungi kuba kampeyini. Abantu abalabika nga tuli mu kikanyolagano ak'ekirwadde kino ekya ssenyiga ekikambwe. Abantu abalabika nga buli muntu alinga atakyafaayo. Buli muntu kati, buli muntu ali ku lulwe, Katonda tuyise bannange. Asabidde emirembe okubukala mu ggwanga lyatu n'okusabira emitima gy'abantu okuddamu obusaasizi mu mwaka guno omuggya. Mukama nsaba okome ku mitima gy'abasirikale omwaka guno. Mukama nsaba okome ku mitima gy'abantu buli omu alumirirwe munne ng'ayambala akakookolo. Alangiridde omwaka ogwa 2021 ng'ogw'ebyobulamu mu kkanisa ya Uganda, n'akuutira abantu okwongera okwekuuma ekirwadde ki COVID-19. Enjiri ebuuliddwa, ebigambo byogeddwa, naye ekisinga obukulu obulwadde buno gye buli. Ate yatulema kubagiza bannaffe abatugenzeeko famire zaabwe, era Mukama beesige Mukama. Y'omulabirizi wa Bunyolokutala Samuel Kahuma Abwoli asabye bannayuganda okwesangamu ekitiibwa wadde baawukana mu ndowooza z'ebyobufuzi. Ngwaba okuba bano lubajja olundi lundi lundi lundi, ekyo kibi mu maiso ga Ruhanga. Mulekeranga n'obugabe kandi mulinde obusingi. Asinzidde mu kusinza kw'akulembeddemu ku kkanisa ya All Saints mu kibuga Hoima, n'asaba abantu okujjumbira okulonda. Mu kusinza kuno, vika wa lutikko eno Reverend Pade Irumba bamujagulizaako olw'okufuna diguli ey'okubiri ku yunivasite y'abakristaayo e Mukono. Gusabira n'ogukwasa Ruhanga abukwara muno okukoma elections, okukoma kw'okwo obusinge kw'okwo obusinguzi. N'omulabirizi wa Ankole Dr. Sheldon Mwesigwa akulembeddemu okusinzako okumalako omwaka ku lutikko e Ruhalo ng'ajjukiza abantu okwongera okumanya nti obulwadde bwa COVID-19 gye buli. Tugezaako munonga okuma ntulwala obukookolo obu, tugezaako munonga kunaaba omu ngalo, tugezaako munonga kukwirirayo mugenzi waawe tamusika hihi. Asabye abantu okukuuma emirembe mu kalulu ak'omwaka guno. Wawao, kakati ate bwe tugendako mu mawulire amalala, semaka avudde mu mbeera nakkakana ku mukazi we gw'alinamu abaana bataano balamba n'amutematema ebijambiya ebibuzeeko akatono okumukkiriza ekaganga. Kakati ono olumaliriza okutematema mukazi we naye asazeewo okwesala obusajja. Omukyala ye tumusanze apookya n'ebisago mu ddwaliro ekyotera. Katulabe ebikira ku bino.
Bernard Musumba omuvuzi wa boda boda nga mutuuze ku kyalo kya Kasenene mu ggombolola y'ekyalo Lulangira mu disitulikiti y'e Rakai akakanye ku mukyala we Nazifa Namatowo emyaka 28 n'amutematema nga kigambibwa nti baludde nga balina obutakkaanya. Namata gwe tusanze mu ddwaliro lya Kyotera Medical Center nga Pocha Nabisago ategeezezza nga bba Musumba bwe yamukonkonye mu ttumbi naye kwe kumugulira ng'ekyazzeeko kumugamba alaame nti kubanga agenda kumuta. Agamba nti yakanze kumwegayirira aleme kumuta olwezadde lyamuyinamu nga buteerere n'atandikirawo okumutematema. Nimukwatako bwonti nimugamba nange owaitta kati munaatta ogala tulekera bandi kati munamukwatako bwonti tumukutama nga simanyi nti awanaojambi n'atema emirundi egi kisatu. Nina mbuuza kata naaka otu ontema ontemera ki era gakututa otuttira ki? Noga namugamba tumbuuza ki kyengenda kukola ki? Kyengenda kukola. Wabaleka nkuteme ne famili nage neteme nette. Nga bamutemye obulage jambiya ssatu wano neno ku nkote jambiya emu. Abenganda za Namata betusanze mu ddwaliro nga bakulembeddwa mu nnyina Safina na Toro baliko bye batubuulidde. Tuli tatasobola kwogera ya kulia. Elia Sebagala mwanyina wa Namata agambye nti kirabika mukoddomi we Musumba aliko ebiragalalagala bye yakozesezza ng'oboolyawo bye byamuleetedde okwesala akajegere. Kati ndoza byawulidde bamunoonya mu mbeera y'okwagala okwetaasa yadduse ne jambiya kwekwe naye kwekwagala okwesala kw'obusajja ne yeetematema mu mutwe mu majambiya ne ku mikono kati byamazina avaayo. Yazina niyo kwa mbuja wa muganda wangu, wali mkuru wangu, mita sarongu, chiyama. Na guwao mnundi kumubu hati. Na gamu wa muzita, muziti le wano. Omwogezi wa polisi mu bendo bendo lye Masaka Muhammad Nsubuga agambye nti baba kanye n'ogw'okunoonyereza nga bwe balinda ababiri bano okutereera. Kuba tulina omukulu akola ku nsonga z'amaka era agenda kubeera ng'omukulu we banaaba awonye ajja kubanga bakwataganye mu nsonga ezo ffe poliisi tulabe tuno embeera edda mu nteeko. N'abadigize baguddemu ekyekango muvubuka munnaabwe Joseph Kakooza DJ wa PK Sounds e Namengo mu kibuga Lugazi abadde abatabulira ennyimba nga bali ku kabaga amasannyalaze bwe gamukubye n'afa. Mu kiro ekikeesezza olwaleero mikwano gye bwe baabadde ku kabaga be tusangiriza mu tawuni e Lugazi n'omulambo gwa Kakooza nga baguggya mu ddwaliro e Kawolo batunyonyoje ebimu ku byabadde. Yakute ku extension n'okuba nafirawo ebati wano elikisiza amazzi bwerits yazze akulemu solido okutaasa embeera naye tebuyagasiyagasemumu n'asooka n'akwada ensawo ye nadduka ololoololo nagwa wansi Fiona Nanyumo ne Mukasa Kivumbi be bakusakidde eggulu erino ku lwabukedde TV. Kale mwebali nnyo abasasi baffe era ensonga bwezityo bwe zitambula. Kakati bukedde w'olwomukaaga yafulumye dda. Olina okukeera n'ofuna kopi eyiyo osobole okumanya ebigenda maaso mu ggwanga kubanga afaananyi bw'ati w'olunaku olw'omukaaga. Mulimu amawulire mangi g'otasaanidde kusubwa. Ojja kulaba engeri bikwata ku Zebra Ssenyange, jjukira nti yattiddwa gye buvuddeko. Kakati bibazudde ku basirikale abaamusse bibino ojja kubisanga mu bukedde. Yemu 7 byayogedde baga nti biwadde aba family esuubi. Mulimu Pass Piero E w'abaana b'ekibiina eky'omukaaga n'ekyomusanvu so nga ate n'abavuganya ku bwa mmeeya bakulaze bayimiridde batya mu nsonga z'akalulu era bonna ojja kubanga obalaba. Ojja kulaba ebyabeesimbyewo ku bwa president bonna bye boogera mu lupapula luno olwabukedde so nga n'akeezimbira mwekali n'amawulire ag'ebyemizannyo Arsenal yiiyo ezzennyiivu n'ebirala ojja kubisanga mu kusiringira 10 zokka. Kera bukezi wefunire kopi ya hiyo. Katumule mkatono tukomeo na te na ekitundu ekyagatali ko mfufu ekyokubiri. Linda ne mino mugatali ko mfufu.